lera abawala temuki alina selection. Selection yamwe teki ali mu ddiini eri mu birala. Alina sente, omulimu gwakola kufaanagana kutya, ali ati ali gento oba nedda, eyo bye mulimu. Wakati alina wako tavuddeyo. Olayi munnange. Naye mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamukolayo yagamba nti kya bulabe okubeera nti buli lw'obeera n'omusajja oyo yaduuna ila nnaar oba okutta olugendo olukutwala muki olukutwala muliro gwa Allah subhanahu wata'ala naga nti naye ate nze mukugobayo wallahu yaduu ila aljannati walmaghfirati biidhnih. Allah nebwolaba abakugira n'abatangira okutangira ku musajja atakkiriza Allah agatta ku Allah atali musiraamu agati obutagenda gyali oba okyali ku kkubo erikutwala mu jjana ya Allah n'okusonyibwa kwa Allah. Olaba bwatuuka okugamba nti fumbirwa atalina kitiibwa mu sosayate mwoli wala abdu mu'minun wala abdun mu'minun omuddu bagula mugule tabana kake buli kyalina kiba kya mukamawe naye abawangala n'omubaka sallallahu alaihi wasallam abawala abasiraamu abakyala abasiraamu Allah yabalondirawo nagati wala abdun mu'minun bw'oba oli obuliriddwa ate oli mukazi omusaayi oli mulamu oli muwala muto ne wabeera waawo omuddu naye mu'minun nga muki nga musiraamu khayrun min mushirikin khayrun min mushirikin okulonda ye n'ogenda ewatali kitiibwa ewatali kasente ewatali kamwe khayrun min mushirikin walau ajabakum wadde nga gwewandirabye nti Peter tali bubi alina obwaka walakinakum la tuhibuna nasihin walakinakum la tuhibuna nasihin naye omuntu okulubeerera tayagala kumubuulirira bimutuusa mu maaso ga Allah ng'akoze atya ngasimiddwa bagala.